nebaza Katonda nti amazima gakufuula ow'eddembe. Bino bigambo byenjogera ekkanisa yaffe nesigala ng'ejjudde. Bino bigambo byenjogera ne mpita abantu mu kisaawe ekkololo ne bajjula ne batambula bulungi mu kujja ne mu kuddayo. Tebakulimbanga nti bw'owagira Museveni abantu tebajja kukwagala. Bali nabo abatamwagala be batusinga n'okumwagala. Era olwaleero n'abagamba nti kaabaviire owulira bwe balaajana togenda tetunaba kwetegeka naye era ekirungi talina gy'alaga akyaliwo. Tugenda kuwagira musajja omukulu ow'abagezi. Yobu 12:10 na meka etambula ng'ojimba. Yobu 12:12 amagezi gaba n'abasajja bakadde n'okutegeera kuba mu kuwangaala ennaku ennyingi. Muzeeyi Museveni awezezza emyaka 81 egisingako obungi yagisaddaakira ggwanga lino. Tabeerangako mu ndongo, tanywanga mwenge, taddangako mu biduula. N'olwekyo tugenda kumwebaza ne maama Janet Kataha Museveni abo be basobola eggwanga. Taata akwasaganyiza eby'emirembe, maama akwasaganyiza eby'abaana. Tubongere ekisanja, maama ayongere okutereeza ebyenjigiriza ne taata ayongere okutereeza ebyokwerinda n'ebyenkulaakulana. Ne mu Amerika tewaliyo nnyumba gye bagenda nga banoonya abantu bababuuza oba baagala okugaggawala. Uganda esinga Amerika kiŋŋambire neyibawo. Ŋŋambira neba nti Uganda esinga Amerika tonoonya visa kudduka wano. Museveni atambula nju ku nju ng'ayagala omuntu afuneyo waakiri miliyoni emu bagimuwe agenda atandika okukulaakulana. Uganda yesingamu emirembe kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Amerika gy'owulira bagamba nti ewali omugagga nnamba emu n'omwavu nnamba emu nayo gy'abeera. Omwavu tali mu Uganda ninga kigaane. Ŋŋambira neba nti omwavu tali mu Uganda. Kubanga ne pulezidenti yatandika campaign okugenda ng'anoonya nju ku nju omuntu asobole okuba n'ennyingiza. Obanga twagala ekintu ekyo okugenda mu maaso, twongere okuwagira Muzeeyi Yoweri Kaguta Museveni ne maama Janet Kataha babeeko batujja, babeeko batulaza. Nawuliddeyo abagamba nti kirungi okulondayo abantu nga abantu beberu bewunye n'okwewunya First Lady nga mulungi. State House si yakwemodola, State House ya bwongo yakuyamba abantu. Mukama abampeera omukisa. Njagala okuyimusa emikono tusabe Katonda okkiriza okulokoka. Omulala ayagala okulokoka tambula ojje weegatte kwona okusabire. Jangu weegatte kwona okusabire. Yataddewo essuula okkiriza Katonda olwaleero. Abaagala okulokoka kino kiri mu Uganda kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Ayagala okulokoka tobaziiza baleke. Ayagala okulokoka tukafukamiraawo eyanziza sente zange. Yimusa emikono gyo waggulu. Eno sebo bapaddeyo ku ssente. Tuuka ng'ofukamira bwe bayagala kulokoka waliko emikono gyo waggulu. Ogenda kufuna. Abadde yasibibwa omwenge oba ebiragalalagala wanika emikono. Gamba nti ayi Yesu olunaku olwaleero enjiri ensanze wano ekiruhuula ku lunaku olw'okutongoza kampeni ya nyekundiire ey'okunoonyeza Pulezidenti Museveni akalulu. Olunaku luno omubaka Jotham Talemwa lwawandiikiddwa nange amannya gange lwe gawandiikibwa mu ggulu. Nzikiriza Yesu mu njiri ebuuliddwa okubeera omulokozi wange, andokole mu mwenge, andokole mu njaga, andokole mu bwenzi, andokole mu mize gyonna. Yesu wafiiririra nze n'omusaayi ogwayika ku musaalaba wagguyibwa ku lwange. Waziikibwa n'ozuukira
nze nsobole okubeera omulamu nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu njatula n'akamwa kange nti ndokosa olwaleero ebibi byonna bye bankozesa ne bye neekozesa ne bye mbadde ngenda okukola kubanga ndi mwonoonyi n'ekibi ekiva ku Adamu ne Eva byonna mbyekutulako olwaleero era mbinaaba mu musaayi gwa Yesu naaba mu musaayi naaba mu musaayi naaba emikono egyo beeranga naaba omubiri gwonna gamba nti naaba mu musaayi gwa Yesu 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 gamba nti ayi Yesu nsumulula mu ndagaano zonna ez'okubonaabona ez'ebika ez'amawanga endagaano za famire ez'ebukojja sembera wano endagaano zonna ezibadde zimbonyaabonya emize gyonna ejja nyambala olwaleero Yesu bisigale ku musaalaba gwo nange ntambule nga ndi wa ddembe ntuuke eyo abanandaba nabo beewuunye Katonda ndokosa olwaleero sangula amannya gange gave mu bitabo bya Geyeena gayingire mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo sangula amannya gange gave mu kufa nga ndi muto gayingire mu kuwangaala sangula amannya gange gave mu kufiira mu kibi gave mu kufiira mu bwavu olwaleero gayingire mu butuukirivu gayingire mu bugagga nkusaba ekirabo eky'omwoyo omutukuvu yimusa emikono waggulu gamba nti ayi Yesu mpa ekirabo eky'omwoyo omutukuvu gamba nti ayi Yesu mpa ekirabo eky'omwoyo omutukuvu gamba nti ayi Yesu mpa ekirabo eky'omwoyo omutukuvu ababadde ennyonta y'ebirala wayingirewo omwoyo omutukuvu ababadde enjala y'ebitagasa wayingirewo omwoyo omutukuvu mu linnya erya Yesu ndokose sikyadda mabega amiina leka emikono gyo waggulu nkusabire nsaba Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo aswaziza sitaani olunaku olwaleero n'aggyayo omwoyo ogwo nga Bayibuli bwegamba mu Lukka essula ya 15 onyirwa 7 ti omuntu yenna bw'alokka ebeera mbaga mu ggulu nsaba Katonda embaga yeri mu ggulu naawe akikubalire akukwate mu mikono gye toddange mabega abamu babalabye ne balowooza nti oli mwana okuzannya balowooza nti mwenge gwe kuleesa otamidde balowooza tebamanyi na kyokoze naawe oyinza oba teweekakasa kyokoze naye nkusabira okuva mu mikono gy'omubi sitaani nkusabira okuva mu mikono gy'eddogo mu mikono gy'ebikolimo n'endagaano buli ekyakwata obulamu bwo nkiragira kife buli ekyakwata obulamu bwo nkiragira kife otambula ogenda obeere wa ddembe mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu amiina abasumba nsaba muggyeko wano musumba nsaba oggyeko wano abantu bano nsabayo abasumba babalokole nga 3 babana nalabye omuwanise abasumba muwanike emikono abali wano ndabe emugye wano bano abantu mubazze wali ebbali mpolampola mugende mwogereko nabo mubalagirire ekkanisa gye bagenda okusabira n'ebiddako nze buli gye ngenda mbulira enjiri abantu ne balokoka nembaleka mu kanisa ya Kristo kanisa siiyo ate si yange ya Kristo labirira endiga za Katonda musituke mpolampola mugoberere omuntu ono agendera mu wali mugobe ogenda otereere mu linnya erya Yesu amina mbasabidde nga mufukamire mwemwadire nga mbakwata ku mutwe mbasabidde mugoberere omusumba oli amina mukama akomukisa amina mugende n'oli amina kale tambula mpolampola omulala ayagala ku sente zange mugende wali mugende abasumba bali boogereko nammwe mu linnya erya Yesu Honorable Tobi mbadde nsaba ojje tukusabire kubanga gwe wandeese eno bwe nva eno nga n'abalokose balokose bwe tutakulowoozaako nsaba kunkwatirako ku Bayibuli eno
Amina. Kabako. Nsaba mugolole emikono gyammwe fukamira olw'okuwa Katonda ekitiibwa. Nsaba mugolole emikono gyammwe abatukuvu ba Mukama mwenna. Kyemmanya abali wano ne bw'oba olina omutima mubi gukyuke kati. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, omusajja ono Jothamu yakubye essimu ng'agamba nti ayagala olukuŋŋaana lwe nga yakava okwewandiisa lubeeremu enjiri. Little did we know that people are going to surrender their souls, their lives to Christ. Omwali waliwo abalokose. Nzikiriza ddala nti ku bantu abadde bafukamidde wano tebasobola kugwa bonna, kuteekwa okubaako abalokokedde ddala era nga baliwo obujulizi nti ku lunaku lwa nominatingibwa lwe baalokoka. Olunaku luno lwa kitiibwa mu ggulu. Nkusabira Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo akuwa amagezi. Omwoyo omutukuvu atule mu bulamu bwo, aluŋŋamye ebigambo by'ogenda okwogera mu kampeyini okuva lwetandika paka lweggwa. Bayibuli eyogera mu Zabbuli ey'ensanvu olunyiro lw'omukaaga n'olw'omusanvu nti okugulumizibwa, okukuzibwa, okugenda mu kifo tekuva buvanjuba, tekuva bugwanjuba, mambuka oba maserengeta, wabula kuva waggulu ewali Katonda. Era Bayibuli ega nti ye mulamuzi era yasalawo n'ateeka omu wansi n'ateeka omulala waggulu. Nga nnyimira mu mafuta ne mu buyinza obwampe bwa Kristo, nkusabidde Katonda era nga mwegayirira akuteeke waggulu, ekirooto kyakituukirize, oyambe abantu b'eggwanga lino, oyambeko ku pulezidenti yeetaaga abantu abamuyambako. Obadde tested mu bifo by'obaddemu, tukusabira kaakati okugenda mu kifo omutima gwe kye guyayaanira mu linnya lya Kristo Yesu omwana Katonda omulamu. Nsabidde mukyala wo, nsabidde abaana bo, nsabidde famire ebeere stable mu byonna byonna ebisobola okubaawo. Omuyaga ogwo gumalirize nga gubatadde mu ngule mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda akulawuninga obulamu bwo. The Bible says in Psalms 65 verse 11 that he crowns the year with his goodness. I pray that God crowns your year with his goodness in the mighty name of Jesus. I pray for success, for victory, for good health, for financing. May the Lord provide. Everything that we are facing now needs provision. May divine provision come to your way in Jesus' name. Amen. Ngabwe nkusula bwenti ostukire ddala. Amina. Nyekundire mwongeremu amaanyi okunoonyeza muzeeyi waffe akalulu His Excellency Kaguta Museveni, ate mwongere okunoonya akalulu ka NRM at large, mwongere okunoonyezaako mukulu Jothamu Kyalemwa akalulu. Nsaba okukoma weeno nga nkomyewo ng'era gwompise ng'ogenda kola nga nkwise